lino ligwamu mpisa era se mowe kitibwa sekibobo tukusabira baleka mbabulire obuwangwa bwaffe bwogwawukanya n'eddiini eggwanga ligwawo kubanga bakadde baffe bakulanga batutuuza nze natulanga ne maama infact ate maama bwe yandeka wamama sara gye nakulyanga ku lujulire tutulawo abaana 17 mama sara yatekanga olujulire lw'emmere awo ngaekinene kyoyinza okulaba ku munno mbaziro ba Peter Lubuto naye mudakiika nga ttaano n'ebigere byoba obiraba twalyanga naye awo ku lujjuliro maama we yakuumiranga empisa z'abaana nagamba gwe mwana gwe tosimba lukono ng'osumankula ki gwetofuubiika bwe yabanga akyayogera ebyetala n'ezikira era bagendanga mulogikoleza nga waliwo ebisigire ebimu ebibula ku ssowaani z'aba naye nga maama yamanyanga nagaa entwakula y'amaaso eno nakubanga yalidde emba z'abanno era n'asobolanga okutuwanirira naye kati leero omulembe gwe tuliko gwa dayiningi omusajja omukulu n'otula n'omwana w'omuwala ku dayiningi omwana asitame ku kitaawe osanga abaana abawala atudde kasitulwa waata mmere maama nali wali awaana ne taata mikwano gyange empisa bwe zibula mu baana eggwanga ligenda empisa bwe zibula mu baana eggwanga ligenda mwe abantu abamu abali wano muyinza okunjulira watuukanga nakukula kutuuka w'otuuse abamu oyinza nakuba mujulirwa nga tolabanga ku lugoye lwa maama wo lwa munda naye kati leero maama bw'atambula mukubo kwabula omuwala atanafumbirwa n'omufumbo kikuzitoowerera kuba bonna batambula engoye ziyita bwene oluyimbanga banfuuwa mikwano gyange katonda atubeere okumanya nti ebifo mwatutadde abantu batuwadde okusitula tulina okubalabirira obulungi nsabira nnyo eggwanga lyange lino Uganda mikwano gyange nsabira nnyo eggwanga lyange Uganda ate nsabira nnyo abaami okimanyi nti kati guno omulembe gwe tulimu gwe mulembe gw'osanga abasajja n'akomawo awaka ne bamuwa emmere ensonyi zezamukwata naga mama baana anyonge kasukumalewo emmere yange eyo ne bakamwongera naye nga tamanyi mba gye zavudde nga tamanyi namba gye zavudde naye naazirya ng'akanudde amaaso n'ensonyi nezitamukwata basajja bananga abali batemunyigira nange ndi mufumbo kubanga omusajja obanga tosobola nakulabirira bamakaago baleka mbabulire era kati oba eriyo obulumi obutwolekedde abasajja nze ndi mwawule nkimanyi mumanyi ti abasajja kati bagenze bakula gye bakula ate okubonabona gye kweyongedde era bw'otuuka awaka ng'atandika ogenda okulaba nga yeekaza kaga mawulo lyose nojja nondabaku naye munaye mukazi yantwalako abaana naye si mukazi kuntwalako baana wasuulirira abaana wasuulirira abaana bwe tubeera myaka gino egyekivubuka tugitwala okuba nga tuli ba kitalo muli eyo muli mu nnyama muli mu byakunywa naye nga mukazi wo ali ku binyeebo ali ku butula bino ebintu tolowooza nti abaana tebabiraba babiraba ate nammwe abakazi mulekeraawo tubiyisa mu maaso g'abaana temulowooza nti gano amaka ga njawulo n'agaasooka maneka mbabuli amaka gonna gaba n'ebizibu era bamaama b'edda nze mbasaamu ekitiibwa temulowooza nti tebyabatomeranga naye bamaama baakumanga ebitiibwa by'abasajja naye kati leero omukyala atula n'omwana ne batandika okugeya taata naga mwana wa nze guno katonda teyankuba mukko guno mutayibwa gwenyi naye nga bali mu kugeya taata kati abaana batuuka n'okuyingira obufumbo nga babukyawa dda nga lowooza taata byabadde akola maama naye bye bagenda okumukola